Kuva lwe baasiba Chumi nabagamba bonna abawanda omuliro ne mbagamba omukazi atusinzizza amaanyi amampaati amasappe n'okwetiriboosa tusooke tubizze ebbali we tuba nga twagala yamba Chumi. Nakyogerako of course waliwo abankwera nga jeno ng'okankanye ennyo ng'ozinze omukira mu magulu ako kaba katengo tetusobola kwetondera ako kafuulu bamuyita nno na fulumi. Amaanyi ge tuteeka ku amaanyi ge tukusinga amaanyi ge tulaga ku social media TikTok, Facebook n'ebirala nga tukomenti nga tulayiki nga tuvuma singa tugateeka ne ku ground Chumi yandivudde mu kkomera. Ne fulfigure olaga obuyinza bungi amaanyi mangi nange ngala fulfigure olaga amaanyi mangi oba nkukwatemuuko katono gwe mwana wa maama sikyontegeeza omukwatamu oba mukwatemu omutima gungamba oba mubakwatiremu nabuuza bawo fulanga ne mugamba lwe bakwata sefuko ogwasooka wali omukozeeko omukwano gw'ekimmemette simanyi mugulidde emmotoka alufadi simanyi mugulidde kamera simanyi muwadde obukadde 8 simanyi olololo waayita mpaka kaseera mpaka wekaaga sefuko n'ayingira ekkomera sefuko we wamumala n'adda ku Chumi. Abantu bonna abatulaba we bakwatidde Chumi abaha abadde yeetadde na ku kifo kya manager yasooka mukozesa nga tegeeza nga amuwa emirimu n'akola nga amunona abaha asula kireka avuga emmotoka n'ajja mpaka Chumi gy'abeera ku Salama Road n'amuvuga n'amukozesa ennaku 3 ng'ali wuwe. Sisobola butabya bantu bano. Chumi atuusa azze ne mu kooti temulinnye yadde ku ground yadde sindika omubaka nti oba munnange ndi bize naye nga mwabeeranga naye mumukozesa buli kimu. Lwaki saabya abantu bwe bati nakugamba omubbi wootamukuba ng'akyali wa neiba omubbi takutabanga mayembe wamala bali addako gwe kitegeeza wensaasira bano abasajja nange bugenda kukyowulire nga giwunye. xpotv to the world. Abalabi baffe abalungi oli ku xpotv mwebale nnyo mwebalege aba following ensonga nnyingi zikyajja so weekuumireko. Abakyabeeyi bo batunda app eri ku website bagita Kyabeeyi www.kyabeeyi.com genda otunde era ogule akatale kako bakakuletedde mu nnyumba ku ssimu yo wooli. Aba Elshadai bo batambuza akasente ku speed eya waggulu nnyo ku bbeeyi esoboka ate ku mitendera emirungi ate nga beesigwa ennamba zaabwe ziri awo wansi. Omwanasoda tutambula ne Aben tukutuusaako ensonga. Olwaleero twakedde makindye ku following nsonga za MC Chumi Sefuko maama we ne fulfigure. Mukunja oli otya mukama wa Mwe tuli muli mutya bannanga batulaba ng'oli mukkakkamu. Chumi bamuzizaayo munda omwaka agenda gumalirako mu kkomera nga tebagambye baddanga 22 essuubi baweddemu baddanga 22 naye nga byonna kubuzaabuza golowooza 22 kiki bagenda okukola ekibadde kitasoboka kukolebwa leero kubanga abamwe badde bali redo omweyimirira tubaddewo n'ebiganya. Ki ekiremeseza ensonga olwaleero butatambula bulungi? Fulfigure alina omukono gw'amaanyi mu nsonga zino. Omanyi Abaganda bagamba akusinga akukubya gw'oli nagwo. Fulfigure mu budde buno atusinga amaanyi. Mumaze ne mukkiriza? Kuva lwe baasiba Chumi nabagamba bonna abawanda omuliro ne mbagamba omukazi atusinzizza amaanyi amampaati amasappe n'okwetiriboosa tusooke tubizze ebbali we tuba nga twagala yamba Chumi. Mukkakane bwe tuba tunoonya likes na vidiyo kutambula nnyo na comments nnyingi tuvume naye bwe tuba nga tulinamu muli mu mutima ekitugamba nti tutaase Chumi ave mu kkomera tulina kukakkana. Ensonga ekulembera byonna giri emisango emirala nonsense giri simanyi ejja Chumi simanyi ogenda neyiga ne bali emmere mu mahoteri ne batasasula okumuyita maama we Chumi okweyita maama wa fulfigure Chumi neyiga simanyi okubba ekitaala kya TikTok simanyi okubba essimu neyiga mbu ekkomera ne bavunaanamu yiga ne bavunaanamu fulfigure oyo yenna nonsense. Omusango ogw'amaanyi Chumi kugamba mukazi nti ngenda kutta. Awo we nasinzira ne ngamba bakyali baffe bonna bw'oba omanyi nti oyagala Chumi amampaati n'amawaggali tegagenda kujja Chumi mu kkomera. Nakyogerako of course waliwo abankwera nga jeno ng'okankanye ennyo ng'ozinze omukira mu magulu ako kaba katengo tetusobola kwetondera ako kafuulu bamuyita nno na fulumizi. Naye necessary gwenze nkugaye abaana gomanyi abaana omuliro gwe bawanda
naye bennyini abaagamba nti fulfigure talina byatugamba ne ku kooti tebazze. Kye mbadde ngenda okwebuuza nkanudde amaaso nga ndabawo ggwe ye naani batikitoka naye mikwano gya Chumi abasinga sirina gwe ndabye. Amaanyi ge tuteeka ku singa amaanyi ge tulaga ku social media TikTok, Facebook n'ebirala nga tukomenti nga tulayiki nga tuvuma singa tugateeka ne ku ground Chumi yandivudde mu kkomera. Naye obulwadde bwe tusinga okuba nabwo amaanyi gali tugateeka ku social media. Abasinga obukambwe bwabwe buli ku social media. Ku social media asobola n'okuyita ekibe, asobola okuyita embwa, asobola okuwemula ekigambo kyonna, naye ate we bituuka nti jangu one is on one tasobola azinga omukira mu magulu. Kyotegeeza ku ground bajje bamuyimirire mu maaso bagambe fulfigure oli fulu. Saalake yatuwa ennaku 10 naga nti yakola na vidiyo namba bwaguuga muwumbo n'agattako ne live n'agamba gwe fulfigure wannaleero fulfigure za nnaleero singa nkuwadde ennaku 10 Chumi w'obeera tomutadde ogenda kutegeera ogenda kulaba ogenda kutegeera gwe ensi yeki ogenda kutegeera nti ensi si yiyo n'akokerako n'ebigambo ebirala bingi. Saalake bukyanga wa fulfigure ennaku 10 essaawa eno tuli mu wiikisi 2 yennaku 14 Chumi bamukomezaawo mu kooti Saalake tazze yadde akasimu yadde live gyakoze yadde okusindika omubaka kyokka yawa fulfigure ennaku 10. Fulfigure gwe yawa ennaku 10 fulfigure mulabye ku kooti ne fulfigure olaga obuyinza bungi amaanyi mangi nange ngala fulfigure olaga amaanyi mangi oba nkukwatemu katono gwe mwana wa maama kikyotegeeza omukwatamu oba mukwatemu omutima gungamba oba mubakwatiremu ng'ate mpulidde agamba naawe kakkana gwe gwazzaako. Ndabye fulfigure afulumye bwati mu kooti alina luumwe awo gyafulumyemu nendaba abasirikale bonna nga bakankana bukankanyi abasirikale ba Uganda temulina mbavu presidential advisor okubeera president singa advisor kitegeeza ki baganda bange oli ali next to president oba oli awo fulfigure lifulumye bweriti si eririnamu ennyama mwansaba embizi ekiralo ky'embizi so se nendaba obusirikale nga bwonna bwesega nze mbadde manyi oba ani ayitawo nengamba oba mulamuzi oba ani nenningiza bulungi nembeera attentions ngenza okulaba fulfigure yafubutukayo abaliwo bonna ngenza olaba buli omu atidde ng'oyinza ogamba buli ali ku kooti awo fulfigure ye yamusiba. Fulfigure olaga obuyinza bungi ojja kunkako ate mwaba mutankuula agambe toddamu postinga mwaba mutankuula noddamu n'opostinga toddamu kunvuma n'ovuma. Kankugambe bwe tuba nga tuli ku mazima fulfigure talina mulaalo authority esiba Chumi nga lwaki tagirina ku lwa kumuvuma. Abantu abalina okusiba Chumi nga bamuvunaana olw'ovuma abantu balala nnyo. Teyamuvuma ye ne waaba muvumye evuma ebifaanana bitya talina mulaalo authority. Mukunja ki kyoba otegeeza omuntu talina ddembe lyekuva ng'omuvumi olw'okuba yakola ki? Okay, fulfigure kyali ogamba nti Chumi yamuvuma n'afuna depension. Fulfigure y'abantu be yavuma bo tebalina mitima tebalina musaayi bo omutima egyabwe egya miti gya byuma tebawaaba nga bwolaba mwagenda ewassala eggulu mwagenda nga 10 gwe yakuba wali omu nga bali basiriza omuntu tukijjewo si buli omuntu oli obutaloopa tekitegeeza nti talumiddwa ng'abantu bali nabo we baba n'omutima ne bagamba fulfigure ye waffe ye Munnayuganda katumuleke tetugenda muloopa. Lwaki fulfigure naawe ogwo omutima togufuna ku baana bano kubanga ekisinga okunnuma emyaka gya fulfigure n'amaanyi g'alina fulfigure asobola n'oyita Chumi oba sefuko n'amugalamiza wali n'amukubamu embooko 5 n'amugamba ekyo toddamu kukikola. Naye lwaki olondawo kkomera? Anti talina assurance kuba n'olwasooka yabasonyiwa Chumi n'agendayo ne yeetonda talina assurance nti bw'anaabasonyiwa temudde muvuma. Ku luno twegasse ekitole fulfigure maama kantunule na mu kamera abalina mu ttaano si kutuba naffe mu 5 si kuba naffe mu 5 nabagambirawo from day 1 lwe bakwata Chumi okyajjukira ebigambo bye nayogera nabagamba tugonde
Lwaki sabagamba tukakanyale? Kubanga nakimanya nti mu misango gyonna Chumi gye yakola ekintu kugamba muntu nti nja kutta, that is a diff. Tukyogere mu Luganda mukola obudde. Nsonga yanjawulo nnyo eyo, difference in case. Different case. Ndowooza y'ekyo. N'omugambirawo tukakkane. Ne ŋŋambirawo bonna abawanda omuliro ku social media ne mbagamba ojja vuma ebivumo nga 100 naye ebivumo tebigenda kujja Chumi mu kkomera. Ate amaanyi amangi ge muteeka ku social media singa tugateeka ku ground, kubanga fulfigure singa atuusa awo n'atusanga nga tuli amagye mayitirivu nnyo abaana nga 2 yandigambye ebyaddala, naye kati fulfigure naye alabidde ddala nti atunywezezza. Alabye nti amaanyi gaffe tulina akatenga, amaanyi gali ku TikTok, atuzinze wamu ffenna atufunyiza tuli mu nkwawa ze. Kati ate gwe osigala owanda. Abawo Franka yatuwa ennaku 3 mbu bafunye ebiwandiiko okuva mu Amerika ne bafuna n'ebiwandiiko okuva ebisiba fulfigure. Ne bannayuganda bangi baweereza ssente all over the world nga basonda. Naye omusajja Abawo Franka oyo mu mutwe ogwamukulanga olubengo kwe basiza akalo, Mukama gaanaamumpamu 5. Ate nga gye muvuddeko twayogerako naye ku ssimu n'atugamba gwe fulfigure akozesa nga agent okuwayo kuba ye yaŋŋamba ebigambo bino, kuba ne ku channel yaffe ate yabisubwa genda obirabe. Chumi omukwata yasooka kwogera naawe. Gwe awaayo ba Chumi ewa fulfigure, oli mukozi wa fulfigure. Ate nze yali e Rwanda, mbeera Rwanda ate nenkwata ali e Uganda. Nze nina obuyinza obukwata omuntu oba obuga nti gundi wuuyo. Nti waali mu munone. Chumi yete mugwe ne Sibuni mukolagana. Tunuulira omutwe gwe tonywanjaga lwaki obanga atategeera. Chumi aliko okuwaayo. Chumi Comedian abeera mu mabaala n'ateekayo ne posta nti ŋŋenda wano. Abeera ku live obudde bwonna n'agamba ndi wano. Gy'asalira enviiri aba ku live yeetaaga okubega. Bw'oba n'akwata Chumi weetaaga omubega. Bigambo bya Frank. Anti kati manyirawo nti Franka loosi. Franka nze namwabya completely. Ate omusumba. Mubuzaamu kimwe Franka mukubamu. Njasanga kakamotoka kenkalinnye. Weesirikire tofaayo anti ebyange bwente wenjogera. Nabuuza Abawo Franka ne mugamba lwe baakwata Sefuko ogwasooka wali omukozeeko omukwano gw'ekimmemette. Simanyi mugulidde emmotoka Alphard, simanyi mugulidde kamera, simanyi muwadde obukadde 8, simanyi olololo. Waayita mpaka kaseera mpaka wekaaga Sefuko n'ayingira ekkomera. Sefuko oyo wamumala n'adda ku Chumi. Abantu bonna abatulaba we bakwatidde Chumi Abaha abadde yeetadde na ku kifo kya manager yasooka mukozesa nga tegeeza nga amuwa emirimu n'akola nga munona Abaha asula kireka avuga emmotoka n'ajja mpaka Chumi gy'abeera ku Salama Road n'amuvuga n'amukozesa ennaku 3 ng'ali wuwe ng'akola mirimu ayoza bintu amukozesa nga mukyala we. Totegeera naawe toddamu kumbuza bibuzo bitakwatagana. We yamala omukozesa ne yeefuula manager. Olwo Chumi ayagala kubuuka nti omusajja ono omugagga Muhoozi project omusajja wa Museveni. Lwaki mu bawala bonna abanyirira e Kampala? Era Chumi yabiŋŋamba. Chumi n'aŋŋamba Mukunja neekengedde. Ne mugamba weekengedde ki? N'aŋŋamba Mukunja ekituufu. Twogera ne Chumi nga Chumi munakuwavu. Mukunja siri muwala mulungi nnyo, nsobola okwesalira nange nsobola okwegeraageranya ku bawala abali e Kampala. Ekirungi kye nnina ku mubiri gwange nga tuvudde mu bya comedy bbeere. Ebisigadde sirina akabina tekuli bikisi feesi si nnungi. Naye Abaho yankozesa. Naye Abaho alabika teyankozesa kunneebakako nti alina ekyoyooyo. Kubanga Abaho abawala bapositinga Abanyarwanda Banyankole balungi. Kalala wobayimiriza wali Chumi najja omukuba emiggo n'afa. Afuka asikaali. Kati Chumi oyo alinamu ku bwongo waaba tanywedde enjaga. Era nange Mukama yamusaasira yansanga sinywedde. Ne tutuula n'aŋŋamba nfunye okutya. Wandibanga waliwo ekiddako wano. Namugamba Franka yakozesezza bbanga ki? Ngamba yantwala nensula ewuwe ennaku 3. Nanjijjayo ku Independence n'antwala emukono ku show ya Victor Kamenyi. Era awo nali mujulizi nange nali baitawe nammwe mwali mukono. Mwajjaawo ne mujogaawo. Ani yaleeta Chumi? Abaho ne mujjaawo ne mujogaawo. Teyamuleetera mu mmotoka ye? Kati awo ng'amaze ennaku 3 asula naye amukozesa. We yamaze omukozesa ku Independence ya Joan n'amuvuga n'amuzza Salaama.
n'abala ku byesiba Chumi era finally Chumi wuyo ali munda ne ku kooti abaawo Frank talinnyeeyo kati alaba mbakuba mbokya amazima ngajjayo amanyi nze nnina amazima ate tasobola kunneŋŋanga kunnumba eno mu geta akimanyi aba akomye kati aba alina yiiya ngeri gyabifutyanka ensonga gyawo obutajja ku kooti agamba fulfigure naye amunoonya agenda mumukwata ensonga lwaki tazze okimanyi abaho akubira Muhoozi essimu ne banyumya abawo nga bwe mulaba akalulu akali ku TikTok akolonda simanyi pulezidenti w'aba TikTok abaho ke yateekamu miliyoni 13 TikTok osobola ogiteekamu miliyoni 13 nga tolina kibalo kinene nabagamba nti abaho yali akubye eddiiru akwate ba TikTok abaguze Muhoozi nga tetukyasobola baako kyoyogera buli kyoba ogenda okwogera nga bagaana edda olina waana mukulu olina kugamba MK olina gamba MK olina gamba MK era basefuko wabawulira awo ng'avudde mu prison nga bagattagatta ebyo sime tugenda wa Museveni nze nga abakyali be nagamba bamwe yanooyo omuyaga naye tazze bamu ali Masaka tasobodde kutuuka nagamba bamu olaba nze ne wendi bamwavu nga kasitamba ne sente ezikuba empale ekiraka ngenda linda Museveni atufuga atumale mpaka Bobi wali tufugamu ne mugamba tunulira abasajja namuwe ebyokulabirako bamu twali eyo ku Nabugabo Sand Beach e Masaka empewo zitufuuwako ne mugamba bamu kankugambe sente ya Museveni ajja gikuwa naye Museveni alabisa abaho kakola atya kati abaho yajja ddiru n'emulemerera kati kwe kwagala ateekemu ezo miliyoni 13 afuuke pulezidenti w'aba TikTok ng'eri ayogerayo nti nze kati abaho atalina na akawunti gy'alina ku TikTok yakona ngalo zikonye eringa omukazi eyeesiiga ebizigo kati tolina yadde following tolina yadde eddoboozi mbu nawe ogenda kukulembera ba TikTok tolaba nti eyo yali gundi ng'aliwo awo ddiiru endala bigambo byammwe kuba naye bw'obeera awo naye agamba naawe oliddiira nze anti nabaabiza nze njabya buladi tomanyi sisobola butabya bantu bano Chumi atuusa zze ne mu kooti temulinnye yadde ku ground yadde osindika omubaka nti oba munnange ndi bize naye nga mwabeeranga naye mumukozesa buli kimu lwaki saabya abantu bwe bati nakugamba omubbi wootamukuba ng'akyali wa neiba omubbi takkuta abanga mayembe waamala bali addako gwe kitegeeza wensaasira bano abasajja nange bugenda kukyowulire nga giwunye Mukunja oyogeddeko ne Chumi ali mu mbeera ki Chumi anyinyonyodde embeera y'ekkomera bika by'amaziga andiiriddemu aŋambye eri akawunga balya kyacu naŋŋamba Nika yagenda ne Nika emu era gy'alina kuba ŋambye bantwala sirina ssente naŋŋamba naye ekinnuma bwe mba njozeza Nika yange mbeera bukunya aŋambye balina ebiteeteeyi kuba wano ku kooti abadde ayambadde mpale ya bbulaaka ne bbulaaka t-shirt naye aŋambye bino tubibeeramu nga tujja wano mu kooti eri tuba twambadde buteeteeyi bwa yero naŋŋamba Nika yange wenjoza oyanika wamu waliwo abakazi simanyi bangaye balinayo abalwadde abalina obulwadde obwa mukenenya naŋŋamba oli asobola n'okujja nga omulaba musaayi mwereere naye waayanise gwe tojja kwekuluntaza gambo ate nze sijja kwanikawo w'olina okwanika kwegamba obulamu abunyinyonyoddemu eri naŋŋamba ebyaddala mukonja siri mu mbeera nnungi lwakuba saagala nnyo obeera mu dispression naŋŋamba dispression emuyisa bubi kyekyo kyaŋŋambye ekyo ky'oyogedde naŋŋamba empisa bubi ngezaako beera buli kadde nga ndi musanyufu naŋŋamba okwebuzaabuza naŋŋamba buli wengezaako ogigendamu eyo gy'ogambye afuna akaaba amaziga gajja n'alowooza kwegamba Chumi bambi talinaawo mulandira gwonna waayimiridde era wensinzira ku bigambo bino ne nsaba maama fulfigure ne mugaa gutusinze nze nkugaye ku bya Chumi nabirabirawo toyinza gamba muntu mutta Mukunja nga tonaba gwe weesinza Chumi mwenga mwe ng'oggyeko bino abaho byatugamba nteekateeka ki nga mmwe abali kuba kati mwe abali ng'abooluganda lwe Jeno bw'agaana okumusonyiwa mugenda kukola ki
kiki muyinza okukola otaasa munnamu omujja mu nnyanga? Bingi nnyo bye tusobola okukola, naye kati akadde nga kano nga wakyaliwo ab'amampaati, nakugamba tosobola kugamba nti ayamusoli nga totegedde ensobi gy'okoze. Tukyalina abantu bangi aba influensi nga batannamanya nti Chumi yasobya. Kati ne woyagala oleete ekitaasa Chumi ova munda, oli ajja gamba ng'era we nabagabaga Genero Omukunja ozinza omukira mu magulu ako katengo, ffe tusobola okwetondera ako kafulumizi. Naye abamuyita fulumizi ne ku kooti tebalinnyeeyo. Kati tulina okukwatirira. Omanyi omuzungu agamba time is the best describer of everything. Obudde bwe bunnyonnyola prescriber. Era oyogera oluzungu kugamba nange nenva. Time is the time kyogera mu Luganda mu Luganda si nkimanyi kyekitegeeza naye sobola kinyi anti omuzungu nga aniteira yaŋŋamba sikko walwogera nsobola oluyiga. Yalumanyi nnyo. Simanyi oba yalumanyi. Omuntu okuwa emmere aba alina nnyo ye. Bayitawo omuntu ayinza okugamba kola nga bwe ŋŋambye naye tokola nga bwe nkola. Baali bansekereyo ku NBS naŋŋamba nga tugenze mu interview y'oluzungu nga ngenda fooka jeno naŋŋamba tofaayo kuba kusekerera plastics Dex prefect. Anatalia Ozi goyise Anatalia Ozi. Bambi omukazi oyo mwagala nnyo era nentandika olubeera nga practice nga naye kati bonna batya nduyize. Moko Sefuko nga mumujja nnyo mu kamwe mutandika mu mboozi z'okusibwa kwa Chumi. Sefuko yayokyesa abaamulwanira. Kugamba ye mwamuwaayo ye temufaayo. Nakugamba nti mu kukwata kwa Sefuko okwasooka nakiwagira, naye okukwatibwa kwa Sefuko okwokubiri kwanyiizizza nnyo kubanga fulfigure yavudde mu kugunjula kati yavudde mu kubonereza kati abonyaabonya. Kwa Sefuko okuva yava mu kkomera yatereera embeera ze zaakyuka, yaddawo tolina nsonga kwosinziira kumusiba lwakuba nti fulfigure agamba mbu ate mbu baakola akalagaane k'ekkooti mbu Sefuko alina okupositinga nga vidiyo buli wiiki ng'apositinga vidiyo nga yeetondera fulfigure. Aba yabikkiriza Sefuko omusango guba gumulya. Ne fulfigure oyagala kweyita Katonda. Buladi wange eby'obukungu bwonna bw'oyagala kwefuula Katonda gwani gwe beetondera buli wiiki. Namwe mujje mu kamwa ke nolaka emputo olabika olina ya fulfigure nkikugamba mu bulungi si mu oyagala kweyita Katonda gwani gwe beetondera buli wiiki. Omuntu abeerenga ku mugugu gwakola vidiyo buli wiiki ng'akwetondera. Ebikolwa byokka Sefuko bye yalaga ng'avudde mu kkomera biraga yeetonda yakakana yeetowaza kubanga wonjija munda nesiddamu kuvuma kyewansibira kitegeeza neetowazizza nkakanye newemba sifukamidde kwetonda kukola amavidiyo nga bwe baaga mukanda mba neetowazizza neemenye. Lwaki tosinziirawo n'osonyiwa? Gw'oyagala bakwetondera oli mwana wa Katonda nga ne Yesu mugende watero tulaka ke kali gw'omanyi ensobya gye tusobya Katonda mufukamire mugendeyo. Bayibuli ekugamba toyendanga leero n'oleka omukazi ewaka ayakanga ebimyanso n'ogenda n'akakazi akakuluusana nodda n'omala n'omwezi nga togenze mu kyaki naye Katonda n'akuleka n'otambula n'okulya n'okwana n'omulala n'ovuma ne tukola ki? Kati fulfigure singa gwe wali Katonda kyolaba ne Museveni. Lwaki namwe temumuyiga ne mumwesonyiwa ne mugamba nti fulfigure tumutegedde ali bw'atooka tumuveeko? Tujja mwesonyiwa. Ne mumuyiga ne mumwesonyiwa ne mugamba katukuleke fulfigure. Tujja neera ffe tetumubeerako mu bubi. Kati nze kibi kikyenjogera ku fulfigure. Fulfigure nze talina kibi kye yankola. Twali kibi kye tumukola. Oyinza agamba mwasaba ekiralo ky'embizzi. Yiga yabimugamba era yiga n'amala n'amwetondera. Yiga nga taze ku kooti. Anti byo byenkugambye amaanyi tuba nago ku social media kwegamba bwe tuba ali nga tunyigaanyiga amapeesa tuba n'amaanyi mangi. Naye bwe batuyita ku gulawundi n'olyoka olaba abantu bwe bazingira emikira mu magulu oli n'alyoka agamba Mukunja oyo fulfigure muvume talina kyabagamba ye kuba avumye. Naye temusobola kwekola mu ttiimu ne mumuwaabiranga mmwe. Ate nze yankola ki?
yankola ki full figure n'okunga be yavuma ne mumuwabi muleke ate nze yanvuma nze siwalanirako nze bampita guluma yaguze nzikuteruma kundi we nagenda mu lutalo lwa Janza Award mwalimu abantu bangi bensobola okukuba bangi singa nali tugeze sirina kintu tenga nnoonya oba kumanyika oba mawulire Palaso yaliyo Shiba Kalungi yaliyo benandiyodde ne mmanyika mangu naye nanoonyamu gwe mmanyi nti ono ye guluma yaguzza ye yansobya okitegedde kati full figure sirina wentandikira musiba wabula omwetondera gwe mulinde mukama wali muvaamu nga wanyiganyiga amapeesa amafu jase mukama wali muvaamu anyige ku lyange ate ne hakunyiga emeka n'essimu yagikubira kati yankubira era nampooninga era akuzeemu ku kooti ne ku kooti kindiriddeko eswaga bannange kizibudde eri nga kyevimbavimba kikazi ekyo kiri eswaga akuzeemu ku kooti era nsubira togera kuddamu agaye ekifaananyi kyange toddamu kisose ne kimpitako bwekiti ne kiyita abasirikale baakyo kam kati ndowooza adde amanyi oba ngenda kudduka nenyibirirawo netaliko nga gwe mukunja gwe ndi munene nnyo okusinga obwo obutikitoko obwo bwakawunti bwamu obwo newoba olabwa miliyoni nze gwe ondaba ogeza jeno nakunona ayi olowooza tammanyi bagambye bagaye full figure tammanyi mukunja tuve wano eno tulondoole ensonga z'omwami oyo abantu basiibule tuve wano sijja basiibula tuli mu nnaku za Chumi just kyenjo basaba tugire buli omu asabireko Chumi mu lulimi lwe saalake bannyinaze ebivumo bye muvuma seizing fire tusooke tusabire tulwane Chumi afulume nemmwe esimu zammwe muzirina Krismasi mugenda kugirya nga mweyagala mugenda tambula buli we mwagala Chumi eri gyali talina wadde wasobola otambulira so ebivumo bye mwongera okuvuma n'omuliro gwe muwanda gwongera nyiiza mukazi omusango gwatuka mu vi okugamba omuntu nti ojja kumutta musanga amateeka gye gali gakola bino ebya Computer Misuse Act ebyo si byaffe si byaba TikTok ebyo biteeka byabwe babireeta ekigambo ekyo kiri misuse bakita bate Computer Misuse Act si Computer Misuse Act misuse taba mukyala wakati awo okay Computer Misuse using nange abakadde baffe zeze ensonga za Mukunja abaddeyo from day one era akyaliwo tubadde naye ku kooti batikitoka sibalabye ekyamazima sijja gamba mbu banneekubidde ne temubaddeyo mukulu Frank abaho mwenna mwayogera benyi ne temubaddeyo so gwe ayagala okumanya ebisingawo weekumire ku expo emboozi tujja kuba tufollowinga nga tukwa updates omanye full figure Chumi bayimiridde batya gwe twekuumireko subscribing sharing amanya omwana soda nkola ne muganda wange abbe mukama akuume xpotv to the world.